Wano mu Buganda omuntu bw'afa tebamwogerako bintu bibi. Era n'abo ababeera batamwagala oba babadde nga batamwagala babikkako, bajja ne beerongoosa mu kwogera ne bamuwaanawaana. Naye munnange newankubadde nga Gen. Museveni yabadde atisse Deputy Speaker Tayebwa obubaka n'obukadde 10 nga amabugo eri famire ya Major John B. Kazoora, era n'akakasanga kuba Tayebwa yagambye nti yabadde ayogerako ne Museveni yarabise nga alumiddwa nnyo okubeera nga afiiriddwa omusajja we bwe baali mu nsiko bonna mu lutalo okuva 1981 paka 1986. Jjukira nti ne mu campaign eza 1980 campaign waliwo presidential campaigns, Kazoora yali ku tiimu ya Museveni campaigninga mu biseera bye yali akyali mwana muto nnyo, yali Makerere University myaka 21 myaka 22 awo. Kakati Gen. Museveni okusinziira ku Tayebwa, kuba Museveni teyabaddeyo, Tayebwa ye yabaddeyo, Kazoora aziikibwa leero Olwokuna. Ennaku z'omwezi zino ziri 24. Kakati munnange Miriam Matembe bwe yazze okwogera ate n'abyonoona, bagezezaako kujjako emizindaalo, ba MC bagezaako mukomaawo, kale katuyite nga Matembe awulira nga ayongera bwongezi kwogera mazima, kubanga munnange yabadde ayogera ku Oluganda kuba yiwa mu nju. Kakati munnange bwe bityo bwe byabadde, era genda kuba nkuyitiramu ku bigambo bya Miriam Matembe oluvannyuma ebya Tayebwa. Ne Tayebwa yabaddewo ng'amwegesa amaaso era ng'awuliriza bulungi nnyo Matembe byayogera. Kabadde kaseera ka bunkenke era ne beevuma lwaki baamuwadde akazindaalo ayogere, kubanga tewabaddewo ali wiringi yenna kwogera. Ekirungi Matembe yabadde ayogera ku Museveni ate Museveni nga mulamu, kati ng'ayogera ku mpisa embi ez'omuntu omulamu ze yakola ku mugenzi era n'awaana omugenzi, kubanga tukimanyi bulungi nnyo nti kiri nti teboogera ku mufu bibi. Kati omufu babadde Matembe amwogerako birungi naye ng'ayogera ku baamukola obubi. Mu bigambo bya Tayebwa yagambye nti kino kiba ekyokulabirako, kubanga ne Tayebwa yali mu FDC ne Bakazoora. Kati ate bwe yavaayo Kazoora n'amuyita, Tayebwa bwe yava mu FDC n'agenda mu NRM, Kazoora n'amuyita n'amugamba obadde ki? Tayebwa n'amujjukiza n'amugamba nti jjukira nze nakuba campaign posters zo n'eza mukyalawo nga wa NRM ate gwe oli wa FDC, naye mu mmotoka y'emu mwe wavugira eza mukyalawo era n'ezizo nga mweziri. Kakati ebyobufuzi bwe bityo bwe biba tebirimu nnugu ya nkomeredde. Kati ng'agezaako kubeera nga akakasa nti bwe bali awo waliwo aba NRM, aba FDC, aba NUP, nti kwegamba tutambulira awo. Naye munnange nga tumaliriza okutegeera ebigambo n'obubaka Tayebwa bwe yabadde yeetisse okuva eri Gen. Museveni n'obukadde 10 mu mabugo bwe yatuusiza eri famire, munnange Miriam Matembe ali mu kwogera ba famire bagamba bannange omusajja. Kaakati kabagamba omusajja ayinza okuba awulira omusajja. Munnange Miriam Matembe ye ekituufu agamba nti Kazoora yali akwalifayinga okubeera genero omujjuvu nga bawutafiire, naye munnange afudde bw'atyo ku karanka ako kubanga Museveni abali tamwagalirako ddala. Miriam Matembe olwo asumulula emboozi. Wuliriza, emboozi yabadde mpanvuko, yaluddewo ng'ayogera naye ndowooza n'abaabaddewo babadde banyumirwa naye nga tebasobola kwogera, tebasobola kumwenya, bonna bali bati kitukulwa Katambi kafuluma mu kuuna akulaba ng'omwenya naga mwabadde mumuwagira. Kakati munnange bw'atyo yabadde ayogera ku kufa kwa Major John B. Kazoora, Miriam Matembe, era nga ono nga memba wa famire era nga
Miriam Matembe tumumanyi bulungi nnyo yaliko minisita ku mulembe gwa Museveni. Kale bw'atyo yayogedde era abakungubazi abamu ne bagamba yongera abalala ne basirika bagamba owaayi. Kati byabadde wali kigo lunaku lwakubiri ekiro munnange bagenza okubeera nga bakungubaga. Kakati bw'atyo munnange Miriam Matembe n'atenda General Museveni olw'obutayisa anko we omugenzi, olw'obutabuyisa bulungi yadde n'akamu, era n'ategeeza nti Kazola yeeyunga ku NRA mu lutalo olw'ekiyeekera ng'alina emyaka 22 gyokka, era n'awaayo obulamu bwe na buli kimu kye yali asobodde mu bulamu bwe eri Uganda, naye munnange okuliko kumulyamu olukwe okusinziira ku ngeri Museveni gye yamuyisaamu mu myaka egyaddako. Kakati nga Kazola bwe yawandiika akatabo mu memoirs ze Betrayed by my leader, yagamba betrayed by my leader ke katabo. Matembe bw'atyo yategeezezza nti Museveni yali tayagalirako ddala anko we, era nti bino byatandika 1996. Kazola oliriza bulungi nnyo empalana yavaawa Museveni okubeera nga yetayagalirako ddala Kazola. Kati Matembe agamba nti byatandika 1996 Kazola ng'ajoyinize Parliament ey'omukaaga, era nga yakatuukayo bw'atyo n'alaga nti talinaamu yadde kwegamba kwesikamu kwogera ku bikyamu byonna, naddala ku buli bw'enguzi n'enfuga embi. N'atandikirawo munnange okubeera nga alaga obukyamu obuli mu nfuga ya Museveni, naddala munnange Museveni okwagala okufuga Uganda paka kufa, life presidency, n'alagira ddala Kazola nti bitakola ki takolagana nabyo. Kino Museveni alava. Kakati munnange Kazola nga akozesa obukodyo bwe obuzibu ennyo atuuse mu Parliament ey'omukaaga, era nga eno Major John B. Kazola mbu yayanguyiriza okubeera nga akunga ababaka banne abalala, era ne bakolawo kye bayita Young Parliamentary Association, nga eno yakuŋŋaanya bonna ba MPs abaali mu kisanja ekisooka, first term MPs, eno bagiyitanga YPA, Young Parliamentary Association. Tugenda kuba tugirefaringako nga YPA mu mboozi yaffe eno. Twogera ku YPA then manya nti ye association Mzee John B. Kazola mu kiseera ekyo gye yateekawo 1996 yakayingira Parliament ey'omukaaga n'akola Young Parliamentary Association YPA. Kakati munnange Kazola amaze okufuna ababaka abo abali mu mwaka gwabwe ogusooka abali bakajoininga Parliament ne bakola YPA. Kazola kye yakola teyeeteekawo nga liida nti yabeera agikulira, naye ng'eno ku sayidi yagitaddewo. Kaakati muganda wange awo jjukira mu kaseera ako tewaaliwo bibiina byabufuzi, Museveni yali yabiwera. Kaakati muganda wange YPA bwekyo neetandika okubeera nga etuuza obufofufu kino Museveni, kubanga abantu be basobola okubeera nga boogera ku buli bw'enguzi. Bwatandika dda muganda wange pulaani za Museveni okufuga Uganda paka kufa, ebyo byonna nga babyogera babivumirira, enfuga bbi byonna nga babyogera. Matembe bw'atyo munnange atutegeeza mu kaseera ako. Kati Matembe yabadde ayogera lunaku lwabadde lwakubiri nga bali Kigo wali kiro, bonna abakungu gye bali, speaker, deputy speaker wali Tayebwa n'abalala bonna bwe bali abo family members. Miriam Matembe n'atandika okusumulula olweje. Kakati munnange bw'atyo n'ategeeza ng'anyumya nti YPA eno ye yakulemberamu okubeera nga yimusa amaloboozi agaabo abanyigirizibwa
era bwe batyo bano baatuuka n'okubeera nga bawakanya ekya Museveni okubeera nga ye president nga bagamba Museveni tasobola kubeera nga ye president ate n'abeera nga yakulira legislature mbu nga bwe yali akoze wansi wa NRC nga bakiwakanya. Museveni jjukira nti ayagala ebintu bimubeere mu control byonna. Kakati awulira Kazola ataddewo YPA batanze okubeera nga babivumirira byonna. Museveni agamba bannange nkoze ntya. Kati Kazola bannange nti mu kiseera ekyo Matembe atunyumiza nti Kazola yatuuka n'okubeera nga asisinkana speaker mu kiseera ekyo yaliwo privately n'amusisinkana speaker James Wapakabulo bannange n'atandika okubeera nga amwencouraginga amuzzaamu amaanyi nti olina okuresistinga intimidation tokkiriza kutiisibwatiisibwa nakubeera manipulated tokkiriza Museveni kutiisatiisa nakukozesa bitaliyo. Jukira nti Ssemujjunganda yatugamba nti Gen. Museveni mbu asobola okukozesa omuntu eyasoma omuntu ategeera ebintu ebimulabisa ng'omuntu atalina yadde amagezi nti kyeyakola Wapakabulo enkoko yakikola baana baayo. Kakati Matembe atugamba nti nno bw'atyo Kazola yakozesa palamenti eno ey'omukaaga ng'ayita mu YPA okubeera nga akulemberamu bamemba ba palamenti okubeera nga bawakanya pulaani ya Museveni okubeera nga project Bujagaali electricity generation deal project ey'okuzimba ebbibiro ly'amasannyalaze wali Bujagaali kati bano bakiwakanya okubeera nga bakiwa private investor. Naye wuliriza ekintu kino bulungi ennyo okumanya Gen. Museveni okulimirira waakiri ayonoona. Kati Matembe agamba nti nno newankubadde nga kyazuuka nti diiru eno yali fake deal kugamba nti investor yali fake nga tatuukiridde bakiprovinga beyond reasonable doubt, naye munnange Gen. Museveni kyamusigala ku mutwe era teyamusonyiwa era nga bw'olaba ekya Pineti nti newankubadde abantu baprovinga bannange oyo omuntu musuubuzi wa mmundu tamanyi bya mmwanyi, naye Museveni n'alemerako era n'agamba nti ye ateko kiyisaawo mu ngeri ye akola bibye teri buvubukavubuka mu palamenti kubeera nga bumuwa amagezi era n'akiyisaawo. Kati bwe kirizuuka mu maaso eyo nti kyali kikyamu ye tasobya era bano bonna abali bageza kumulemesa era yasigala tabasonyiwa asigala akyabalwanyisa. Kakati mu ngeri y'emu munnange nti newankubadde Kazola pointi ye yali ntuufu nti ono yali fake investor wa kicupuli, naye era Museveni ye teyasobola kiraba teyamusonyiwa kyamwongera bwongezi busungu kubanga jjukira nti ebintu bya wano kitegeeza nti ebyo gyatandika kuva dda nti gwe tolowooza nti Museveni ye takimanyi nti ono fake investor yali akimanyi. Naye kati gwe munange ampuliriza osobola okufuna ansa awo lwaki fake investor baali bamuleeta, kitegeeza nti waaliwo deal gye baali babala. Kazola gye yalinnyamu ekintu ekyanyiiza Gen. Museveni. Bino bigambo bya Miriam Matembe ku lunaku lwakubiri munnange mu kukungubaga tukungubagira Mzee John B. Kazola yatuwandiikira akatabu Betrayed by My Leader nakabasomerako wano ku Uganda at Large. Kakati Matembe ayongera okubeera ng'atonnyonnyola agamba nti resentment eya Museveni oba obukyayi bwa Museveni bwe yafuna ku anko we Kazola bweyongerera ddala nga bakazola era Kazola akulembeddemu abawakanya life presidency n'okuliftinga term limits bawakanya ekya Museveni okufuga paka kufa n'ekyokujjawo ebisanja Kazola akulembeddemu olwo munnange tuli mu 2005 era nga kino kyayongera okubeera nga munnange akireetawo ebbugumu mu caucus eyaba MPs abava mu Ankole mu caucus yaabwe mwe beegattira. Kati Matembe bwatyo n'ategeeza abakungubazi. Matembe ategeeza abakungubazi nti
baministers nga ye mu kiseera ekyo bwe batyo baasalawo ne bagamba nti nedda tugenda kuyimirirawo okuwakanya Museveni okubeera nga agoba ku kintu kye kino ekyokufuga Uganda paka kufa, rule for life. Era nti munnange newankubadde bo nabo baasalawo okubeera nga bawagira Kazuula oba nabo ne bakiyimirirako ku lwabe nga balaba tekijja, naye buleemu yonna oba omusango gwonna General Museveni yagukwata na omusaalaba n'aguttikka Kazuula, bonna obusungu gye bumalira ku Kazuula. Era munnange agamba nti omusajja ono Kazuula newankubadde nga yagezaako kyonna ekisoboka okukwata ku layini emmyufu, era nga n'abalala bakiraba nti layini zaakwata ku yadde emmyufu, naye kyekisaanidde bwe kirina okubeera Museveni muganda wange yalemererwa, oba bwe yalemererwa okubeera nga amumanipulatinga oba nga amuteeka mu ssaako ye nga mulaba amaze okubuuka mu flying pan, n'asalawo n'agamba okay, kale onziguddeko olutalo nze ono ndaba. Miriam Matembe bw'atyo agamba nti munnange Kazuula yagezaako nnyo okuvumirira enguzi n'avumirira effugabbi mu ngeri yonna, era naye agamba nabo bennyini baafuba okulaba nga bakola ekintu kye kimu, naye ng'agamba nti bino byonna byali tebigendeddwamu kubeera nti nno Kazuula tayagala Museveni ng'omuntu, naye yali ateeka mu nkola principles oba principled politics Museveni kennyini bwe yabasomesa mu nsiko, nti Museveni yabasomesa principles ezo, temulina kukkiriza buli bwanguzi, temulina kukola bwe muti, temulina kukola bwe muti. Kati Kazuula bw'avaayo jjukira yagenda mu nsiko ng'akyali mwana muto nnyo, myaka 22, bamusomesezza obwongo obwo mu biseera ebyo omuntu aba akwata nnyo n'abikwata. Kati wajja Museveni ate atandika obbikola, Kazuula atandika okubeera ng'abiwakanya. Kati Matembe agamba nti munnange si lwakuba nti yali tayagala Museveni, naye kye yali akola yali ateekesa mu nkola ebyo bennyini gye Museveni bye yabasomesa principled politics, okupracticinga principled politics. Kakati munnange era kino Kazuula yakikola nga munnayuganda eri ayagala ennyo ensi ye ng'omuntu, ng'ayagala nnyo ensi ye, era yali omu ku abo abatamala gagulirirwa. Kigambibwa okuba nti waliwo Museveni bwe yatwalirako ne ku maama wa Kazuula ssente, naye Kazuula kyamuyisa bulungi yadde n'akamu. Mbu buseera ebyo baali nga tebali makambugu yadde. Kakati Matembe ayongera okubeera nga atunnyonnyola nti Kazuula yali mugezi nnyo, ate era yali muwulize nnyo, naddala ku birowoozo ebya movement ne NRA bwe baali mu nsiko. Era yali tasuubira nti Museveni asobola okubeera nga ebyo bye bajjirako asobola okubeera nga ate abivaako. Kale Kazuula ye yasigalanga ku ekyo ekituufu, era nga bwe babisomanga mu nsiko. Jjukira mu nsiko batuula ne babasomesa, era y'ensonga lwaki okiraba nti kati Nup School of Leadership esangibwa e Kamwokya wali bagirwanyisa obutabaawo, kuba bakimanyi nti kati abaana abagenda okusoma eyo babasomesa ate babikwata. Mulina okwagala ensi yammwe nti ye, temuva mu nsi yammwe nti ye, biba Kazuula. Kakati munnange agamba nti nno nti mwe mulaba Museveni obukyayi n'ennogo n'okubeera nga yalowooza nti nno Kazuula tamwagala, mbu byava ku ebyo. Era y'ensonga lwaki Eva Kazuula yalinga sidelined, ti Museveni yamulekanga bbali, era teyamuwa buvunaanyizibwa mu busobozi bwe okubeera ng'aweereza ensi ye, olw'ensonga nti yakirabirawo nti ono tampagirangako, takkiriza gye mutwala, tamala gabendinga mangu, si ye atagendera ku nkolero ya Save My Job. Ono
ono si mwangu wa ku manipulatinga. Kakati agamba era ajjukira bulungi nnyo Matembe anyumya. Jjukira lunaku lwabadde lwakubiri olubali wali ekigo mu maka ga Kazoora. Abakungu bagenzeeyo ab'eŋŋanda n'emikwano. Deputy Speaker Tayebwa waali yabadde yeetisse obubaka bwa Museveni n'abakungu abalala bonna bamwegesa amaaso. Mary Matembe ali mu kwogera. Kakati agamba mbu ajjukira nti Museveni yakola kinene nnyo era yalwana nnyo. Yakola bwezizingirire okulemesa Kazoora okubeera nga awangula parliamentary race, okubeera nga Kazoora awangula oba MP oluvannyuma lw'okubeera nti baali bafunye obutakkaanya mu 2005. Kakati nti Kazoora yayimirirawo yaddamu okwesimbawo okubeera nga aliteininga ng'asigaza okubeera nga addamu okubeera nga alondebwa kuba MP Kashari County 26 bw'atyo munnange n'awangulwa. Omusajja ayitibwa Tibamanya Aban. Ono yali awagirwa State House era nga Museveni oluvannyuma lwa Tibamanya okuwangula yamuwa obwa minisita, yamuwa mu ministry ya lands. Kakati era mbuku FDC ticket mu 2011 munnange Kazoora bw'atyo n'alilocatinga n'akyusa. Ati bagamba nti enswa bw'ekyusa amaaso nga naawe ekyusa envubo. Kati bw'atyo munnange Kazoora naye akyusa envubo agenda Mbarara municipality gy'aba yeesimba 2011. Eyo ne bagenda bamubba akalulu mu nziba eri enzibu ennyo nga bwe walaba Akakempe North bwe baali baagala okubeera nga bakabba. Era n'awangulwa Medad Bitekerezo 2016 era n'awangulwa na Mbarara mu same race yemu Mbarara municipality n'omuntu eyayitamanyikiddwa ng'asuubira okuba nti talina maanyi Mike Tusiime. Bw'atyo munaye Kazoora n'akola ki? N'alabika nti yali aweddeyo. Awo wonna nga General Museveni akola kyonna ekisoboka Matembe yatugamba okulaba nga Kazoora tawangula. Kati tuddayo ku kiri ekya sinaakubeera nga neeyongereyo ekya Deputy Speaker yagamba nti nno bwe yatuuseeyo nga Museveni amuwa obubaka, Museveni n'anakuwala nnyo naye ate nga General Museveni tukimanyi tanakuwalangako, talina muntu gwe yali anakuwalidde yadde. Kakati mu 2021 munnange Kazoora bw'ati akomawo e Kashari ayimirirawo mu Kashari South County era eno munnange bw'atyo Nathan Twesigye etungo teyamulabya ku njuba. Ono yajjanga independent naye ng'ate yeesigamye ku NRM era yamukubira ddala obululu bungi nnyo kubanga Nathan Twesigye yafuna obululu omutwalo gumu mu 252. Kazoora munnange yajjanga independent kubanga yali akizudde nti NT eya muntu eyinza okuba nga tegenda kuyamba nnyo era munnange tebaamulonda. Yasobola kufunayo obululu 1450 bwokka era yakwata kyakusatu. Eyali owokubiri yali wa NRM Abel Mwebembazi yafuna obululu 8,593. Matembe annyonnyola. Matembe bw'ati munnange atunnyonnyola agamba nti okuteekayo ba state machineries okulwanyisa n'okuswazaswaza Kazoora mu bululu obwo bwonna nga bwe mukunnyonnyodde. General Museveni yali tayagala anko we Kazoora afune mukisa na gumu gwonna kusobola kulaga full potential ye, busobozi bwe nga bwe yali adisplayinze wali ng'amaze okubeera nga alaga tayagala buli bwanguzi, tayagala kino, tayagala kiri, ate nga tukimanyi bulungi nnyo nti NRM General Museveni byonna ebintu abitambuliza ku mikululo egyo.
ebyobuli bw'enguzi, obubbi, kufugisa magye, bwanneekyemalira. Awo kati Kazoora munnange eyali alabise nga alwanyisa ebyo byonna byonna General Museveni tasobola kubeera nga akkiriza abeerewo nga tasobola kukkiriza. Era obululu bwo bwonna General Museveni yakola bwezizingirire okulaba nga Kazoora tadda mu paalamenti. Kakati Matembe ayongera okubeera nga ayogera, ndowooza ejja kuba mpanvuko naye nina okumala ebigambo bya Matembe kubanga bigambo bijjudde bintu bituufu byokka. Kati agamba nti nno tewali ngeri yonna buli bwanguzi bwe bwali badde bukuula ejjembe mu paalamenti nga emulaba essaawa eno singa oba mu gavumenti, mu paalamenti ne mu gavumenti singa Kazoora yali aweereddwa omukisa ng'ayambibwako n'abalala bonna ab'omutima ogufaanaganako bwe guti, kuba kati tukunyumiza Kazoora naye ate waliwo n'abalala be yalwanyisa n'asenda General Museveni ng'agamba nti tebajja kudda banne ba Kazoora. Kakati munnange agamba nti abasajja ng'abo bwe bakusigala mu paalamenti oba oli awo eggwanga lyali baddeko n'obuweerero ku kigambo ekikwatagana n'enguzi. Era Matembe ye agamba nti nno yali akozeseza paalamenti nga platform okubeera nga akunga ba MPs abalala okubeera nga bagamba no ku nguzi era nga bagamba no to corruption, no to bad governance. Kati Matembe bw'atyo n'annyonnyola n'agamba nti omusajja Kazoora mumulabe nga omuzira effective fighter eyakola ekinene ennyo mu lutalo lwa NRA mu nsiko, naye n'amaliriza nga munnanga ali ku karanka ako Meja teyakavaako, abeera sitagana nti Museveni amuteekaawo n'amuteekaawo ku karanka ako ka Meja teyamuggyako kubanga teyayagala bintu Museveni bye yali oba kuba yali akutte. Kati Museveni bw'atyo munnange n'amulaba nga omulabe era nga okwogeranga amazima buli kaseera kyekyamukyaya kyekyamubeerako Museveni okubeera nga mubeeza karanka ako aka Meja, omuntu eyalwana naye mu nsiko. Era ng'agamba nti nno y'ensonga lwaki mulaba nti ba-comrades abalala bwe baali kati nga Kahinda Otafiire bo bali ku madaala ag'abajenero, so nga ate mulabe Kazoora ye bw'atyo bamulekaawo ku karanka ako aka Meja. Obulamu bwe bwonna ne bankubadde nga munnange omusajja ono yali alaze nti muntu mugumu nnyo ate era yali ayagala nnyo eggwanga lye era nga principles ze bajjirako okuva mu nsiko ze yali alemeddeko naye n'afuuka omulabe. Kati Matembe nga bwe nkutegeeza nti yabadde ayogera nga Deputy Speaker waali Thomas Tayebwa eyabadde akiikirira General Museveni, ate era nga Kazoora yali menta we mu FDC, nti yabadde alina okubeera nga alwanagana ne ba MC. Kati ayogera nti akasukawo ebigambo nga bwe biwulidde, ekigambo kyakubawo kikalu, buli kigambo kyakubawo kikalu nga bw'okiwulira, ate nga microphone ate mu kaseera ako zaayiga okuba nga zoogera bulungi nnyo nga toyinza na kugamba nti oba ki n'amasannyalaze tegavaako. Munnange Matembe ayogera kati ba MC bagezaako kubanga bamuvuvuba kakati obudde munnange Matembe nga ye ng'omukyala omuzibu ennyo teyabaganyiza kuba abantu tebaagala ayogere negatively ku General Museveni amogereko ebintu nga batya nti bajja gamba ani yaleseko emizindalo, bajja gamba ani yakoze bw'ati, lwaki temwaggyeko masannyalaze ebyo. Kakati munnange bino byonna bye yayogedde ekirungi nti Kazoora yali yabiteeka mu memoirs, yali yabiwandiika mu katabo Betrayed by my leader. Newankubadde nga munnange yali Museveni yawaddeyo obukadde 10 nejjukira nti emyaka gyonna kigambibwa okuba nti era abadde asasula medical bills General Museveni. Kati ba family members naddala mutabani w'omugenzi bano baalabisenga
tebaagala kubeera nga boogera ku bintu oba ku fallout ya taata waabwe omugenzi ne General Museveni. Era babadde babyesambira ddala nti oyinza okugamba nti babadde n'okwevuma beevuma lwaki taata waabwe yawandiika akatabo ako betrayed by my leader. Naye ekituufu kiri nti kale oba oli awo teri ayinza kuddamu kuziikola ebyo kati nga Miriam Matembe yabadde teri muvumu alina buvumu obwo, naye Kazola yabiwandiika dda mu katabo ke, yabiwandiika era munnange osobola okubeera nga naawe kennyini obyesomerako n'obitegeera sitoore ye oba bwe yava okubeera nti nno avumirira enkola ya General Museveni era okulaba nti yaliibwamu olukwe, byonna byonna yabiwandiika. Kakati nga bwe nkugambye nti abaana b'omugenzi balabise nga babadde tebaagala oba kwogera ebyo nti jjukira nti Museveni abadde asasula bill ez'eddwaliro, abadde awaayo financial contributions. Kale kwegamba ne maama mukyala we naye nga yalabise nga munnange tayagala kukola ki kubeera nga ayogera ku bintu ebifaanaganako bwe bityo, era bonna babadde beebaza General Museveni teri n'omu yayogera teba yayogedde nti munnange kiri bwe kiti ne bwe kiti. Kale munnange ebyo byebyo ati bagamba nti ebirwa byerabirwa, naye mu kaseera ng'ako tusaanye ne tuyita ekitiiyo naddala bwe tuba nga tetwogera ku mugenzi bubi, ate naddala bwe kiba nti omugenzi yali talina bibi biri awo, naddala bwe kikwata ku ggwanga omuntu okubeera patriot, kitegeeza nti abantu balina okubeera nga bakubawo nnyaawo va ku bana abeeyita ba patriot naye nga tebabangako ng'ebikolwa byabwe byakutta kutulugunya kuwamba. Naye kakati omuntu ng'oyo taliiko nziro nti oba yali awambyeko omuntu oba yali akoze ati okuliko kubeera nga ye yakijjanyizibwa. Era kirungi mu memoirs ze Mzee John B. Kazola yawandiika betrayed by my leader, ebigambo ebitali byakwesibako nti oba tuyiiya biyiiye biri mu katabo ako nakakusomerako wano ku Uganda at large. Sigenda kusukkawo nnyo wano, kanneerekereze katusuubire nti wanaabaawo ebirala era tujja kwongera okubeera nga munnange tubireeta amazima gakaawa, naye ekituufu kirina okubeera nga kyogerwako akuume.